Omulungi atulaba tukwaniriza nnyo ku Beg TV. Tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri ne mwami William Lwanga agenda maaso n'okutunnyonnyola engeri gye yabbibwamu oba gye yafiiribwamu ng'agenze ku kyeyo buwa e South Africa. Agenda maaso n'okutunnyonnyola obukodyo abafeere bwe bakozesa n'ogenda maaso okunyaga abantu era gwateekateeka munnange ogenda South Africa, ogenda mu America, ogenda Buwarabu oba ogenda mu nsi yonna eri wano mu nsi mu nsi gye ntegeeza nsi waludi yonna mu nsi ez'enjawulo. Buno bwe bukodyo abaki abafeere bwe bakozesa. William Katunda Lwanga tukwaniriza mu kitundu ekyokubiri. Nange bwentyo ssebo mukulu Ssemakula n'abalabi ba Beg TV mwenna bassebo ne bannyabo mwebale kutulaba mwebale kutusomako ebingi bijja kujja. Kati tunnyonnyole tuli mu kitundu ekyokubiri tunnyonnyole paati eyo ey'okubiri. Bakubba bati omusajja oyo yajjamu atya ssente. Omukazi oyo yakusikamu atya tugambye yakubba obukadde obuwera obutaano. Kakati asobola okukubira essimu kuba yatandika okunkubira amasimu. Yatandika okunkubira amasimu nga ntegeeza ku buzibu bw'alina. Jjukira yanguza ID already ey'okutambula eri nveeyo nti tekiggwa. Kakati atandika okunkubira amasimu nga ntegeeza ku buzibu bw'alina. For example nti munange abaana abagobye ku masomero naye badde nsaba onnyambe simanyi na kyakola n'okwata n'akugamba nfunirayo ssente bwe ziti nja kukola ki nsobole okuzaayo abaana kakati nno n'okwatayo ku ssente oba n'okwatayo 5 n'ogamuweereza okitegeera naye gajjukira obaza kiri ekinene ogamba era olina essuubi nti ayi essaawa yonna nja genda ssente nzikole ssente nja zikola akati awo n'ovaawo n'okomyewo e Uganda kati nga sinnaba kukomawo namugambako nti ŋŋenda kudda e Uganda kati aba ayagala akupiikinge ku airport okitegeera akakozesa akayagala akupiikinge ku airport kubajjukira takumanyi physically kati ayagala akutuleko physically asome body language eri etya omuntu ali atya kitanaki okitegeera kakati mu kukomawo saamugamba lunaku lutuufu lwenkomawo kati nakomawo nali ŋŋenda kukomawo ndowooza katugambe ng'olwokutaano namugamba nja kukomawo nga weeks 2 maaso fayini jjukira nze ayagala okunfera naye nange ndimukko ku magezi baddeko mu kibuga era baali bagambyeko nti waliyo abantu abafera abantu ne baagala batwala ebweyo ne batatuukiriza gende mu maaso kakati bwe ntuuka e Uganda nembeera eyo Uganda ensirika ne famire yange olaba n'emikwano gyange egimu nga mukungu wuuyo saagenda mulaba kati bw'okomawo kuno osooka n'otayagala nnyo kutambula kubanga nga osooka okwetereeza osooka obeereko awaka tomanyi obadde eri okola misana na kiro kati oyagala okomewo osooka osirike okkakkane ennyonyi yakuyisizza bubi wakooye oyagala osooka okokkane kale toyagala nnyo kubeera mu kibuga oyagala kubeera mu bifo nga bisirifu birimu empewo bwe bulamu bw'oba oyagala. Jjukira tuli wali ku bukodyo bwe bakozesa. Kakati ankubira essimu. Kati jjukira tuli ku gundi ku WhatsApp. Abuuza nti owaaye wakomawo oba okomawo ddi njagala kunona. Ku Facebook ebiseera ebyo. Ndi ku Facebook kati bwe ntuuka wano ndi ku WhatsApp. Okitegeera. Ambuuza owaaye okomawo ddi kati nali mugambye nti nja komawo next weeks nga 2. Fumbe wadda. Ate kumbe nakomawo ndi waka. Kati nga nkubira nga mugamba okay enja kubuulira kati weeks 2 wezimala okuyitawo ezo nga mugamba nti kati nazze nga tewaŋŋambye kunona munnange nagize bannonye olwo ovuddewa era oddawa olwo nva kata nkomyewo e Uganda okitegeera akati nga ntuuka ewaka nga mukyala ankubira essimu oyo kati na discussingamukko ne mukyala wange maama w'abaana ku nsonga eyo ey'okugenda eri naye omukazi teyagigula n'agezaako okuŋŋamba nze sikisanyukidde naye ne ŋŋamba
kakati gwolaba tolengera wala bwe tolengera wala ino okugira ne tukola mu oguminkiriza n'okwewaayo kati nze nafuuka kati nafuuka mulwanyi mbadde mu musana omuyitirivu mbadde mu mpewo empitirivu kati naguba kitegere kati mba ndi awo nga omukyala akubye essimu bw'akuba essimu oli omukyala ayagala okunfera kati ng'akuba essimu kati nga nkwata mukyala wange nga tugendayo naye yalina edduuka lyapangisa mu kibuga awo nga ku maduuka ga Hamu awo kaduuka katonotono naye ng'aferera awo abantu be okitegeera amannya kangoogere bamuyita Saara ye yanziba oyo bamuyita mukyala Saara baba bangi naye eddala tolyogera ddala sijja lyogera naye Saara mukyala ali abo alina akamotoka ke yalinanga akamotoka kaamu kati ateekako ne kuli zi projects ku Facebook ez'enjawulo n'alaganga bwali ki ssente bwalinamu kati olwo abavubuka ne badduka emisinde omukyala oyo yakyaliyo ne kati omukyala oyo maze ebbanga kuba natuuka ekiseera nenyigirizibwa nga ndi South Africa eyo neŋŋamba ebizibu byonna bye ntuuseeko omukyala oyo yabinkola ki kati nempulira nga saagaana kwogera naye n'ennamba ndowooza nengikola ki nengijjamu naye nga bamumanyi eri kakati netugenda n'omukyala tugendayo n'omukyala ku dduuka netulabawo kati ku dduuka wali eri abaawo n'omugundi we assistant kugamba abeerawo n'omuntu kati point ensonga gy'ayogerako alina okuba nga waliwo agidifendinga awo ffe tubadde tukoze bajja kuyamba jjukira gwe victim obeera nga oli mupya maaso gaabwe kati wabaawo nervousness eyo ng'olimu okutya okitegeera jjukira ne gy'olaga tomanyiiyo mpulira ajjukira balina okusala amagezi ennyo okutunza idea okukuba akalimi kati oli yajulisa oli yateekamu akatungulu n'ennyaanya afuna segundi we nebongerawo kati ayinza okutega ekikazi nga kinyirira okitegeera kati nga gwe otajja mpulira ayinza otega ekikazi nga kinyirira wali wabbali oba omuwala ng'anyirira n'akuba akalimi n'akusikasika buli bwe mwogera bwe muti ng'era amaaso gatambula okitegeera nakyo abasajja bwe batutunula ku bakazi mpulira bwe bumu ku bukodyo bwe babukozesa n'abasajja abanaafeerawo omukazi era ateekawo wali eri omusajja munne okitegeera nga naye mulungi era amanyi okwogera asobola okupangisa customer care asobola okupangisa awantu nga wayonjo walungi nnyo okitegeera ng'ate si wawe nakuba akulimba bulimbi tebamanyi abo naddala nga baagala okufera abantu oli akola woofiisi ye nga togimuwa kakati munnange sente ezo nali nze sitera we nabeera ebweru ebuwalabu eyo nga sente nina muto wange gwe nziweereza n'azinteera ku akawunti awo mu DFCU kakati omuntu omulabi oba tulaba kati mu Beg TV yali nsose n'agira oba ogatta ebintu bibiri oyogera ku Bwarabu kata ate n'oyogera ne ku South Africa tubadde tukyali ku nsonga ziri eza sooka onnyonnyole tukyali ku bukodyo anti obukodyo obwo bujja bwe nkomawo okuva ebuwalabu bwe ntuuka e Uganda jjukira ono yanguza ekirowoozo kye South Africa nkyali eri bibanga bitambulira wamu omulabi kyabadde ayagala okumanya kakati ngamba muto wange tumaze okugenda netulaba n'omukyala tugenzeyo netumulaba tugenzeyo netumulaba ku dduuka kati oluvannyuma omukyala addayo nange tuddayo wakati ngira omukyala atandika okunkubira amasimu nti sente sooka ondeetereyo obukadde nga buna oba butaano nsooke nkole ku paperwork naye nga paperwork gwayogerako nga ndowooza paperwork oyo bwamukola ngenda kuyita waggulu bw'otandika okulinnya ennyonyi oba buli kintu okirowooleza mu kutambulira waggulu kumbe musajja wattu sente zino zengenda omuleetera agenda kulya buli ngenda kutambulira wansi kyekyaseeka okugira kuba sakimanya naye nakimanya ku ssaawa esembayo nti omuntu omuwadde obukadde buna ku butaano ogenda bugenda buuza lwaki era aŋŋamba obukadde obwo okudda waggulu aŋŋamba nti yagala nnyo ezimu ku nsonga ezantwala ebuwalabu okolayo ka ssente
weyongere mu ngogyeko akasente njagala nnyo omulimu gw'amawulire ngolooza nayagala nnyo okukolako ku Al Jazeera erikata edikotazaayo kyekyo lwaki bakuyita Al Jazeera kati ate ekya Al Jazeera kirala wuliriza ekya Al Jazeera ekya Al Jazeera nali nsoma ebyamawulire ewa Mwami Lujja Lwasi kati lumu amasiro gakwata omuliro amasiro gakwata omuliro ebyo nali ku Record TV nze kati nali student ewa Mwami Lujja Lwasi ku International Institute of Business and Media gye nasomera nange oli obi kakati amasiro ne kamera kasoni waffe gye yasomera kati amasiro gakwata omuliro ntoloka ku ssomero nga journalism student omugezigezi nadduka paka ku masiro olabe ki ekiriguddewo era nga munnamawulire wateekeddwa oba oli mu mulimu gwo osoma bwentuuka nalabanga nnyo CNN nga ndaba ne Al Jazeera kati Al Jazeera bwa ebiseera bye yali ekyalina mpya kati nsanga Malcolm Webb omuzungu kati omuzungu nga azze okukwata stories ye yasookawo kati omuzungu oyo nga tamanyi wawa agenda kujja masannyalaze kitegeera tamanyi wagenda kuteeka computers ze tamanyi bantu ki abali credible balina okwogera nabo ku nsonga y'amasiro naye ng'akulaba ofaayo era ndooza wamweyanjulira kati nga journalism student ayagala okumanya ebisingawo era n'okuvumbula ate nga nali njagala nnyo TV era kakati nga nkwatagana naye ng'otandika mwetikira bisawo nga mpaswedinga omukazi awo kumpi n'amasiro ng'atuwa ennyumba bw'atuwa ennyumba nga n'amasannyalaze balina kati nga tutandika okukozesa amasannyalaze muteekamu ebintu byammwe kati ono munnange ng'agenda afiriminga wali nga waleeta wateekayo ebintu waweereza era actually mugundi Al Jazeera yascoopinga story y'amasiro before CNN kati nga tufuna ab'ebitiibwa batwayogera nabo awo ngamba mutuusaako Oweekitiibwa Mpanga n'Oweekitiibwa Apollo Makubuya kati erinnya ndijjaawo abaakulabanga yatambulanga ne Al Jazeera bambuuza Malcolm Webb nga nawe ozimba ngamba oyo patena wange ojja ekigundi wenzijaawo nickname ya Al Jazeera nkitegedde naye nkuddirayo tuddayo wali ku gundi akatambi tukazizaayo kati nayagala nnyo okukola ku TV eyo bambi kati era South Africa ekinjagazaayo si bino kukola business biki nayagala nnyo SABC ye media house ekyasinze amaanyi mu Africa kati najaga neŋŋamba senga nnyingira ikamuleko nayogere ebigundi bye ebya simanyi business simanyi biki nze kasita nnyingira wali nze nja kuba nzogenda ku mawulire kwegamba ekimu ekyakutwala South Africa ng'olina high intentions ng'olowooza nti oyinza okgenda n'oyingira mu media system eye South Africa era nagezaako naye tetunaba kutuukayo kakati tukomye ku mukyala wali ng'atandika okugamba nti leetayo 5 leetayo tugobe ku mpapula tugobe ku bya simba wakati obumu tuli ku bukodyo omukyala yavuga emmotoka n'ajja ewaka wembeera kati omufere ayagala nnyo atunule alabe weakness yo ne strength yo awaka wafaanana watya awaka ono victim wange asula mu nnyumba yenkana ki alina abaana bameka mukyala we tasobola kunnemesa ddiiru yange okitegeera atuukayo atya ewaka ewo gwamulagirira kati ankubira essimu aŋŋamba njagala kujja kukulabako kati bwe yajja nandaba kati nga mugamba ojja kutambula bwoti wonna tukekasanga ti ojja kuweta ku kidde wabeesijja biki kati ng'ajja kumbe tomanyi nti ye anoonya ebikwatako azimba engeri gy'agenda okwogera gy'agenda okutandika okunferamu kati ng'ajja ewaka kati twamunona ne buwala bwange ebiseera naye sinaba kuzaala mwana mulala nalina buwala bubiri nga mbugamba mumperekereko ng'atuuka awaka ng'alaba tumupiikinga wansi awo ng'ajja tuyingira ekikomera yagira muki yagira mmotoka ye yagira mmotoka yaawo ng'apaakinga ng'alaba ng'omukyala afumba emmere oyo yennyini mukyala wange afumba emmere nga yafukamira n'abuuza afukamira n'abuuza ate omukungu gwe batwala ebweru gwe bagenda ofunira omulimu
bannaye uliriza mpulira omukyala yaŋŋamba nti yayogedde dda ayina connection ne COO Chief Operating Officer wa SABC nti era benefits ngenda sanga emmotoka ngenda sanga ennyumba ngenda sanga emmotoka ngenda sanga ennyumba ngenda sanga simanyi allowance za omusala ngenda soka nfuna omusala nga sinaba natandika kukola okitegeera kati olw'okubanga wali oyagala nnyo ebyamawulire naye n'agamba kakubire mu ekyo kyenjagala olaba wakoona ku kiri wakoona eri ku kya TV n'omanya biteredde nemanya nti kakati kubanga nina mikwano gye nakolerako gye nakula mpuliriza ku TV ya WBS nga sinabanze kukolerayo wabeerangayo gayi bamuyitanga yaliwe Kenya awo Moi Arap Moi kati waliwo TV era kwali ndi ku TV ngende omulengera agamba for SABC News in Ethiopia waliwo omukyalo omulala era kati neŋŋamba naye bano bakikola batya nembeera na aspirations ezo nkitegedde kakati avuga ajje waka omukyala amubuuza afukamira bambi amubuuza bulungi nnyo nga afumba n'emmere nga tulya nga tunyumya emboozi munange kulikayo biki naye nali siba nnyo waka olwo ssente wamala dozimu oba tonnaba sinnaba kati ssente ezo sinze nali nzimanaginga nga nze ssente nina muto wange naziwa azintere ku akawunti eyo kati wemba nina byenjagala nga mugamba ne waba waliwo oba school fees z'abaana enjagala yakakadde nga mugamba gende olabe omuntu wati ne bwati okitegeera nga kugamba alinga manager wange okitegeera nga mwesiga nga muto wange naye nga mwesiga kakati ng'omukyala olwagiranga amanya kati victim wange ayimiridde bwati ayagala kino kati olwagiranga atandika okuntuma okitegeera kati eri mu South Africa mu bannayuganda bawangaalirayo bakiyita kutikka kale kati tunaba William Lwanga nga tetunabagenda eyo tugenda kusooka tumalirize ekitundu ekyo ekyokubiri nga ono omufere agamba nti ayala kutwala South Africa atuuse awaka alabyeyo naye ngo newasenga wange ku kyalo okwo naye amubuuzizzaako kati ekyo nkitegedde obukodyo bwe bakozesa asooka n'akwetoola n'amanya ewuwo oyimiridde otya kiki kyoyagala ne mu conversation muno mu ssimu muno nga munyumya agezaako nnyo nga ffe bannamawulire bogezaako okubuuza ebibuuzo n'osima omuntu n'olaba wawo olina omunyigira kale katuwumulemu katono tugenda kuba tudda n'ekitundu ekyokusatu naye jjukira okyali ku Bege TV ne programu yaffe eyitibwa Emboozi y'Omusama ndi ne William Katonda Lwanga kale tumaze okulya tugenzeko newasenga sente oziwaddeyo otya kakati yankubi kati olwagira amaze okuva okunsiibula nange musiibudde kati ng'atandika okuba amasimu angamba waaye kati sooka oleeteyo ssente bweziti nkole ku nsonga kuba njagala ogendere mu budde ateekawo embeera nga alaga nti obudde supu nga tanaba kuwola alaga nti obudde otakozesa budde bajja kuleka oba chansi omulala ajja kugifuna oba emirimu giri gye yakupangira olwedde gijja kuba giggwawo ng'ate benefits nnyingi ogamba kati bwemba sifuddeeyo bakusuubiza bagenda kuwa omusaala ogenda newona batono batandika ennyumba weeri emmotoka weeri bafunye expert from Uganda William Katonda kati nze okukola ate kiba kyamaanyi nnyo ogenda funira mu dola randi SABC mu Africa yesinga okusasula n'okusasula akazimbe mpulira munnange kati nga nsooka ntumayo nga 5 sooka otuwe 5 bakuyita kujja bamaze okuyiisa bamaze okujja kati nga ngenda mu kibuga nzija mu kibuga mbuguutana nkubira muganda wange essimu mugambo waaye kola ki
teka mtereza ku sente bweziti nga tugenda mu banka DFCU nga nzijayo sente yazimpa nga mpa obukadde 5 nga mbote yabumpera bamu mukaveera ng'obuteeka mu nsawo kaveera kaddugavu nga nkakwata era nga bwe yakampa wanajjako sente mmekaawo ne mutwalira sente kati bwe ntuuka eyo mu dduuka ntuse w'omukyalo oyo omufeera bwe ntuuka eyo yasooka nga ngamba omanyi emipiira gyange egy'emmotoka tekuli nga ngamba soko nzigireko emitwalo 7 egyo gyo sizibayira kuli nga nzijako emitwalo 7 nga njimuteera wali wabbali ejo ng'agirya nti gya mipiira gya motoka ye eyagamba nti akola ku nsonga zange pepa waaka ate kati awo teweebuuzaamu nti ate kati emipiira gy'emmotoka gigiddewa nsooka nsirika nga ngamba oba kiri kyekinene ky'osinga kyembala kyekinene ate jjukira kyembala kirimu sente ziri foreign currency si sente ziri loko nga zino ezaffe za shiringi nga nsooka nsirika mpulira kakati nga muwaziri endala kati nga ngamba kati nno nkubanjayo nno bweziti kati nga nzirayo ewaka mwali mulaganye nti byonna nga biwedde ogenda muwa obukadde nga 10 oba 7 oba 8 oba ye yajjanga alowooza nti kati wakampako 5 obuzaayo 2 kati okusinziira ku background check gyankozeeko kati alabye nga ajja kuntuma kuntikka mpola okitegeera tajja kuntikka muli kumwa nja kutya nekole ki nesike okutwala sente omulundi ogumu abavubuka bakiyita kubuuka nja kubuuka kati nagamba nja kumujiranga bwentyateyo bo abannayuganda abawanga South Africa bakiyita kutikka ajjukira 5 osose n'obumuwa ajjeeko 7 aguze emipiira gy'emmotoka kati awo nno waliwo ekikazi kye yali nakyawo bali kujujubisaawo kubanga manya bafunye kasita osasula wali omusaala gwe naye agenda nagwo ekikazi kyali kinene baaba nga kyakula ekyali kitudde wansi awo ate kati ye yali mukazi naye nga bano abakazi akuze naye akyayagala kwemyosamyosa okitegeera naye nga kyenamulabako nga mukalu mubbi wa kibuga mubbi wa kibuga era bafere babayita bafere ba kibuga okitegeera munange ngaawo nzirayo ewaka naye omukazi jjukira owaddeyo 5 kati brother wange saamugambako nti nina transaction gyenkoze okitegeera kuba kati eri bwe navaayo ndizayininze ku mulimu tebangoba ne navaayo ndizayininze ku mulimu ayeyo ngaera nga agenda okuddayo kwekolera ebirala nejjukira eno nvaayo mumanya kasita ngenda kugenda mu nsi endala mpulira buli nkuba kyeyo ali mu nsi gy'alimu aba ayagala awalala waayagala okugenda era we bababbiraawo so awo tulina obbakubiriza nti oba olina wooli sooka okakkane nga oyiya nnyo okulaba ng'ogenda mu nsi eri endala mpulira kakati olina okuba nga oli mwegendereza oyo akutwala kampani kibaani abakutwala bwe batuufu okitegeera awo olina okuba nga kakati munaye nga nsomba nga addamu era nga ntumayo esente endala ng'era nzikwata nzikola ki waliwo omuntu yali yagadde okumanya alaba Big TV mu bbanga eryo owaddeyo obukadde 5 wayisaawo bbanga ki era akwongera okusaba sente endala era kati bwe muwa sente ezasooka ankubira amasimu nga ndaga nti ensonga zikolebwako zitambula kati bwe namala okumuwa sente amaze n'okunkubira essimu ate asirikira ddala nno bbanga nga kyawo omuntu omwamuko kagundi nogamba mwezi nga mulamba myezi 2 teyaddamu kunyega kuba wano Uganda namalawo weeks 3 nendyoka ngenda naye asirika mu bbanga eryo ng'omaze omuwa 5 kati ate waddamu okuddamu okukubira era nsaba sente okitegeera kwegamba asirika gwe ne weenoonyeza ekyokuddamu nti lwaki asirise kiki ekigaanyi nga muli ogamba nti nina kudda ekiddako nina kuleeta sente jjukira kati z'omuwadde nnyingi kati ng'ate ogamba oba mbireke neekyuse ate nga tokyasobola ate n'ogamba oba ngende mulope mukwate musibe naye nga
oyinza mugezi jukira naye akubaza omubaza ekibuzo kikino era n'omuntu omulala teyali agadde okumanya sente ezo ze wamuwa obukadde obutaano yazikolerako lisiiti yazimpeerako lisiiti ate nekyala awo victim kyolina osooka okubuuza fayini ogenda ngendera mu nnyonyi oba ngendera mu baasi kuba baasi ya mitwalo let's assume ya mitwalo nga 5 basi okuva Uganda paka Zimbabwe kati at least ekinene nnyo olugendo lwonna luyinza okukostingako miliyoni nga 2 kale katugeze ositegeera miliyoni nga 2 kubanga ojja kwebaka ojja kulya ositegeera kakati ezo sente zaba akusabye ziba nnyingi kakati wabanga akutisse nawe olina okubanga omuquestioninga nti zino zaaki kakati bwaba ngambye nti njagala sente bweziti ng'omubuuza nti nyabo ngenda funa visa nina genda wali eri kwembase nakasera naye kenyini osobola okwegenderawo ne bakuwa visa okitegeera mpozi waliwo abamu abatya ogamba nti sijja kwegenderayo okitegeera naye bw'obanga ogenda kulinnya baasi kwata sente zo okwata passport yo ogende William